Abakulembeze b'Obuyisiraamu mu disitulikiti y'e Mukono basabye Allah okukwata ku mitima gy'abanene mu gavumenti eno abayitirizza okutulugunya wamu n'okuwamba ebintu by'abanaku mu ggwanga ekiviiriddeko abasinga obungi obutabaako webeegeka luba. Bano bakulembeddwamu Sheikh Muhammad Senfuko w'ettwale lya Mukono munisipaali bwe babadde mu kusiibulukuka ku kyalo Nakabago ekisangibwa mu kibuga ky'e Mukono ng'agamba nti kano ke kaseera abantu abayita abanene okwekuba mu mitima bakomye okutulugunya abanaku. Ye district kadhi wa Mukono Sheikh Saziri Lumala, ye district kadhi wa Mukono Sheikh Saziri Lumala asimi ababaka wa parliament okuyisa etteeka ery'omukwano gw'ebikukujju n'asaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okulissaako omukono aleme kutiitiira olw'abazungu abeesomye okujja mu ggwanga obuyambi. Bana naagira mu bitegeerwa enkoko enkoko n'emanyi kikolebwa eyasoma n'akola ki tusanga obuzibu tugamba bano bayita mutawa kugenda mu bifo ebifaanana bitya bwebityo. Lumala agamba nti eggwanga lisobolera ddala okwebeezaawo singa abasungu balijjako obuyambi ku mmeeza ye abikolera ng'ababaka babaagira ki waliwo kye tuyita okutiitiira onakyogeddeko kiri kulya n'okunywa n'ebirala naye enkoko bwe ziba tezitiitiira zisigala nga zikola ki zirya n'emmese tezitiitiira zisigala zikola ki zirya embuzi tezitiitiira zisigala zikola ki fe abantu lwaki tutiitiira tukole ebitaliiyo tetujja kufuna kyakola ki kyakulya. Omubaka w'ekibuga ky'e Mukono mu lukiiko lw'eggwanga olukulu beﬁtting Bakireke bw'abadde ayogerako eri Abayisiraamu abategeezezza nga okuva lwe baayisa etteeka erirwanyisa omukwano gw'ebikukujju afuna amasimu agamutiisatiisa. Amazima olwava ku pulogulaamu nali mpeta wali ku ssaawa ya mmeeri essimu n'evuga ng'akiriko omuzungu ali mu Amerika nagaanti ebigambo byeyogedde ku ddona bisinguuli naye kyakuntu bendegera oyagala n'okujja mu Amerika omuzungu ali mu Amerika yali yawulidde ddona misi nayogera mu Luganda mu budde obwo ddona misi yali tanagenda na ku intaneti naye nga buli kyenyogedde akikola ki era naŋŋamba ojja mu Amerika ogenda kuyisira ne ku kisaawe bwekiti naye ojja tulaba